newankubadde obwavu bungi ensangi zino bangi babulimu olw'okwesaasira ne batakuyisa bwongo bwabwe. Wano Ssaabasumba Ssemogerere erya Kampala Paul Ssemogerere bw'asinze n'ategeeza bannamasaka n'eggwanga lyonna nti Katonda tayagala baavu era nti ne bw'oba musomi wa ssappulo otya ng'oli ssemugayaavu eggulu lyandikusuba. Ssaabasumba okwogera bino abadde mu kuyimba mmisa y'ekijaguzo ky'okuweza emyaka 5 ejja Brother Anthony Musisi gy'amaze mu Bannaddiini ng'aweereza ekitongole ky'ebyenjigiriza mu ssaabasumba ery'e Masaka nga bino byonna bibadde ku kyalo Minyinya mu ggombolola y'ekyannamukaaka mu disitulikiti y'e Masaka. Bishop Ssemogerere yeebazza bagenzi omwami n'omukyala Joseph Lubowa olw'okuweerera abaana bw'atyo n'akubiriza abazadde bulijjo okufaayo okusomesa abaana ssaako n'okuwala eby'obwereere. Mwongere okuyiga okusomesa abaana, okubayigiriza amasomero, alina amasomero gakukolagira, omukulu batugaali malungi, esita kubeja, bagenda gonooneka. Brother Anthony Musisi yeebazza Katonda olw'okumukuuma ebbanga lino lyonna. Ku myaka 5 ngimaze mu by'amasomero naddala obukulembeze. Omwami wa Kabaka amukulemerako essaza Buddu Pookino Jude Muleke yeebazza Katonda olw'ekirabo kino Brother Musisi ky'atuuseeko n'avumirira ebikolwa by'okutulugunya abantu ebisusse mu ggwanga. Bulijjo toyimba bizibu ebyo kyetuvudde tujja tukutendereze. Buli lw'evuunuka ebizibu by'obaddemu ofuna ettendo. N'amaka nno bwe gatyo, abali mu maka balowooza nti kuseereza ligenda mukka. Ebyongo bitadde ku bbali omwebisikoopi w'essaza ly'e Masaka Omusumba Severus Jumba asabye gavumenti erongoose embeera abasawo mwe bakolera kisobozese eggwanga okutumbula ebyobulamu. Omusumba Jumba okwogera bw'atyo abadde yeetabye ku mukolo gw'okukuza olunaku lw'abalwadde n'abasawo olw'okuzibwa mwekereziza buli mwaka ng'emikolo gibaddeko n'olusiisira ebyobulamu bajjanjabidde abalwadde abasobye mu 1500. Emikolo gitandise na kitambiro kya mmisa ekikulembeddwa mu Musumba Jumba ng'atendereza nnyo emirimu egikoleddwa abasawo mu ssaza ly'e Masaka. Kirabye mu budde buno bwa COVID-19 nti abamu ku bo batuuse n'okuliwa omusaayi bafudde bujulizi. Atwala ebyobulamu mu ssaza ly'e Masaka Reverend Father Emmanuel Katabaazi agambye nti okuva Paapa lwe yatongoza olunaku luno mu mwaka gwa 1992 essaza ly'e Masaka lizze likuza olunaku luno wakati mu kukola ensiisira z'ebyobulamu n'okusomesa abantu ku ndwadde ez'enjawulo. Ekintu kino kikoleddwa olwaleero ebeera entandikwa. Twegamba abantu funa obuvunaanyizibwa okugamba nti abalwadde baffe tubabeererewo ebbanga lyonna. Ate okuvaako mu bugabe bwa nkole abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okuva mu disitulikiti y'e Kabale basabye ekereziya ekolera wamu ne gavumenti mu ttawo ly'okugoba abaavu mu Bannayuganda naddala mu nteekateeka ya gavumenti eya parish modo. Okwogera bino babadde ku mukolo gwa Dinkon Anthony Nahabwe ng'ono aweredde obusosoloti era yeegasse ku bamisani ba Africa ku mukolo gubadde ku Lutikkero Shoroza mu disitulikiti y'e Kabale nga gwetabiddwako ne minisita w'ebyobulambuzi n'amakolero David Bahati n'abalala bangi. Abakulembeze beetayo ku mukolo guno basabye bannaddiini wamu n'ekereziya okuyamba ku gavumenti babunyise enjiri ey'okugoba obwavu mu bakkiriza. Ekitambo tukyazeemu mubuli muntu wena tumulete ekituleeta mu luzungu mwana ekonomi. Ssaabasumba Paul Ssemogerere e Kabale Koristi Lubaramira yakulembeddemu ekitambiro ky'emmisa era yakoze omukolo gw'okuwa Father Anthony Nahabwe obusosoloti. Ye Father Anthony Nahabwe asimye omutonzi amusobozesa okutuuka ku kkula lino naye yeebaza abantu bonna bamuyambyeko mu lugendo luno olw'okufuuka omusosoloti. Ekitongole kya Ruhanga eky'obusosoloti naye balikwiza kusuulira ate evika w'essaza ly'e Masaka Father Cosmas Kabogoza alaze Bennyamivu olw'ebikolwa by'okutulugunya bannayuganda ebigenda maaso mu ggwanga. Amawulire agasanyukisa gasobola okutuuka ku bantu bano emitima gino ne gyenenya emitima ne gikyuka n'ekisinga okubeera ekibi
kati ebiseera ebisinga tubanirizanga bahonale bonsi oba mukimanyi ekyo ate n'okukimanya nti buli mukulembeze alondebwa Mukama Katonda kati oyo yenna awakanya omukulembeze yalondebwa ndoozi aba awakanya Mukama Katonda. Okwogera bino Father Kabogoza asinzidde mu kyamiro kya Missa ekiyimiddwa mu maka g'abagenzi Joseph Napoloniya e Mutukula mu disitulikiti y'ekyotera ng'eno bakkiriza bakuŋŋaanya okwebaza Katonda olw'okusobozesa basisita babiri mu maka gano okuli Sister Levina Nensiima ne Sister Jacinta Kakuruhire okuweza emyaka 25 mu busisita.